ye musajja mkuru aitibwa nga brother Victor era bisoko ba nti asindikibwa holy brother mubuwerezo bw'emyoyo zetuita malaika nazo kenyini tezirabwa naye zirabikirwa abalala era malaika ezo omuntu enasoro jina ba mukifana nkyo omuntu yino omulala naye wabawe ensonga lwaki malaika zijja ku nsi mu malaika ennungi weziba siwabula malaika ambi kakati negurulina gwe lyatumye nene amagombe gaina gwe galese wegendereze nyo buli awali zaabu wabawe okufa buli awali gold waliwo okufa mazidi rugi gankubye ogenu kwetegereza ekimyula in fact kino si kimyula naye ekibyula mwana mwala yanyirira nayitawo halo yavana emigugu egy'okufa obulimbo buli azaamaanyi obuke obukopi bwonna okuva emagombo no ne yeekweka talabangako muntu ava midumu bwatyo ng'anyirira ng'oyo njagala olabe ebiseera ebisinga awali olulimi lw'obulimba obulyake okubanga okukupa kupanya manya ndi waliwo malayika embi tunulira eno Lucifer yagisindise eyina omulimu omutendeke oba omulimu omugwa olina okulekani ekolako omulimu gw'ekikungu kakati poliisi yajja oluvannyuma lw'okulekani yeetegereza n'abasirikale b'abapaatulo potolo abo potolo bebaze But for your own good, you shouldn't be out here. Banaye mukyala gwanyirira bwati ku lw'obulungi bwo tosande kuleka n'emida mu kifunga kino naddala mu buddo bw'ekiro wano wabe empi here of all places long story bane story mpanvu yeyogeza nga ali innocent I don't suppose you could call me a taxi simanyi amandwa de mumpitira ku taxi I'm bad zone We'll give you no baita mu dead zone teri tax ejayo kewe bwa misana okay kale here you go miss tinzo kutwala yo najola ga mama iye tali nzibo you miss flame eja tukutwale kukunyirira kwerengera ba police officer singa wade msaja atakala bantu ga iwe nani wewe umekwenda wapi wewe simama kwanza wakini na mama wewe wewe hello thank you guys it's all of them basta zika hour munenga bakwata omukyala Nensawo zewa yeri kwegabalinga abayamba omumbejja. Lwaki lwa bulungi. Kaneyongere.